Kwaniriza nnyo munanga ali ku BBS Terefine yaffe ey'Obwakabaka bwa Buganda. Tubaweereza tusinziira wano ku mbuga enkulu Bulange Mmengo, ekizimbe gali kwoleka Masengere. Nze nzuuno musajja wa Kabaka birimu ye matovu, munnakalungu munnabuddu. Programu tunda gye nzikaliddemu kaakano, programu ekuleetera ebyenjawulo naye nga bikwongerako mu mubiri, mu mwoyo, mu nkulaakulana ggwe ng'omuntu n'abakuliraanye oba ne boobeera nabo ate awamu n'ensi y'okutwaliza awamu. Onako olwaleero mu programu tunda ndi ne Haji ate mulongo omusajja eyeddira envuma. Haji ono mukugu mu bintu bingi ate nga takolerera bukolerezi, wabula yabikugukamu, yabisoma n'abikugukamu ne ttiimu gy'akola nayo. Haji ava mu kitongole ekiyitibwa Aziz International, kisangibwa wano ku Luwumu Street awo e Nakasero mu kibuga ekikulu Kampala. Naye kisinga mu byonna okulamusa kikulu nnyo. Haji, nsaba bantu obabuuzeeko. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wow. Bible yetugamba sibo ye nti oli wajjanga kubagamba ebigambo we n'abatabalamusaako temuulizanga bigambo bye. Abakulaba mwenna ku BBS Terefine, Mukama Katonda mulungi ekiseera kyonna. Wow. Amanya n'eddoboozi njitibwa Alhaj Aziz Waswa Kasirye. Ni musajja eddira envuma kyekika kyokka ekikyaweza eka zekumi mu kibuga era nga ziri awo kawempe era kyekika ekyogerwako ne mu bitabo ebitukuvu. Ekyetengeredde ekyetengeredde fenno ssebo manyi bahavs ne havs not abantu biramu kubajjukiza beerabira. Omuntu agaggawola ennyo yeerabira, yeerabira ate ne wabeera omwavu nnyo yeerabira katubayamu kubajjukiza. Ssebo komanda onobanga oli omwavu bw'omuwa ekirungi kyonnanze eki ekibi ekimutuukako nti onnanze ekiomanda naye naye nga ffe ssebo tunulidde ennondola ya munnayuganda ensaasaanya n'ennyingiza ensaasaanya twagamba nti we minimize the expenditure attended to maximizing the income. Banange tuli mu economic depression, tuli mu shock. Abasoma economics mukitegeera kino kye tuliko bakiyita kiri atabaala nasigadde awaka kimulumbayo kijja kumulumbayo. Ekinwaki ffe twavaayo ne tugamba nti tuigi emanyi ebintu bitambula bibiri, okulunda naki n'okulima. Ffe tu emphasize mu kulunda. Bannayuganda batuliiza nabagamba ku mulimu guti omulimu gw'ebyennyanja njagala tugufuula omulimu, omulimu gw'ebyennyanja njagala tugufuula omulimu nga tuli ku kye tuyita promotion. Olw'okulagana naffe aba Aziz International mu kulunda ebyennyanja ne tubiteekateeka ne tukusimira ekidiba ne tumala okukisima ne tuteekamu kye tuyita fertilizer ebijimusa, bwe tumala okuteekamu ebijimusa ne tuteekamu kye tuyita oxygen, bwe tumala okuteekamu oxygen ne tukuteramu ensigo ezikulira emyezi emeka? Emyezi omukaaga. Gabona kugamba nti nga bulaba enkoko bodera F1 F2 nofuna kukoroyira sebe n'ebyennyanja bubiri tugatagata na sexual reverse ne sexual reverse ne tufuna kyetuta miraka ebikulira emyezi omukaaga. So tugamba gwe kuba simu yaffe gyetukuwa Terefine oba noti 7 7 2 mukaaga emu mukaaga 7 9 oba noti 7 2 mukaaga emu mukaaga 7 9 esimu ezo tuzikuwa omanyi tugamba distance no objection. Yes. Ate bwe tubanga tutandika okulunda ebyennyanja kitusookerwako ddala kujja kupima mazzi ekisooka kasitotulaga otula kubanga wantubira ku theory ne practical kubanga ffe tuli ba designer abakudizayiningira ekidiba kyongo tutuuse wakaawo tutuuse ku faamu yo oba mu nnimiro n'olwokuba nti nno ennaku zino kati ensi tuli mu economic depression tugamba nti essimu ezo otuulezaayo akasente ka transport akatuleeta ewuwo okulambula tetujja kusaba consultation oba tukusaba sente zituleeta gwa atulaba ali ebundi bujjo, ali e Masaka, ali e Mubende, ali e Mbale tugamba distance no objection ne tukutuuka kawo okulotya kye tusookerwako nga tetunaba
kusima kidiba kya byennyanja kuteeka mu bintu bine byetaagisa tusooka kupima mazzi. Era abatulaba manyi abatulaba bakozesa abantu ab'oku kyalo abatalina bukugu gundi amanyi sande gundi amanyi yasima toilet yange futi anakamwa akola atya wanajja kuyikulawo ajja kuyikulawo kati nagina akola kitunga kiri substandard ebyennyanja nabiteekamu nabimala omwezi mukaaga nebigaana okukula naffe tugamba nti tulina sobe ne kosi nsomera emyaka etaano sobe nabisomera Netherlands namanyi Netherlands ono yesinga yensesinga okulunda ebyennyanja nekudda ku Brazil nekudda ku Denmark. So abakula batugamba nti omulimu gw'ebyennyanja gusobola okukyusa endowooza yo mindset n'oba nga ku ssaawa eno osobola okukola otya okukyusa endowooza yo tulugambe nti no okulima kasooli kibi ebikajjo bimala emyezi 18 n'ebirala naye tugamba nti ebyennyanja bimala emyezi emeka bimala emyezi mukaaga abampuliriza kimenya amateeka ga byanfuna omulembe guno omutebi omuntu okuba n'omulimu ogumu omuntu oli musomesa wesibye kusomesa bokka omuntu olikaawo awusige wasookerawo wali abasomesa abaasookerawo wali okaawo yasookerawo gwe omukulu wa polisi DPC nawe n'okuba n'ebyennyanja wa teekateekayo nga ekizibu tekinaba kutuukako so tugamba nti Aziz International tugamba distance the objection ate bannange obwavu mpologoma bw'oteerwanako egenda kulya omunaku kaama ffe tunakulandiza ki tunakulandiza ffekka tugamba nti gwe kuba essimu eyo olwaleero ate kati noti musanvu bbiri mukaaga emu mukaaga musanvu kyenda munaana oba noti musanvu noti bbiri mukaaga emu mukaaga musanvu kyenda mu munaana essaawa yonna bakuba so kusikolaga n'okulunda ebyennyanja kubanga obumanyirivu n'obukugu mukama wange tuyina oli ku BBS telefayine yaffe eyo bwakabaka bwa Buganda program tunda ndine Ari Haj Waswa Kasirye Aziz okuva mu Aziz International tebali ku byennyanja bokka bw'otuuka ku Aziz International wali ku Room Street e Nakasero wali waggulu awo bakubuulira ennunda y'ebyennyanja ne bakubuulira engeri gy'osimamu amazzi wonna w'osangibwa ba amazzi bagasimawo bwe batuuka ku kya solar system awo beekansa ate wekituuka ku kamera ebya security n'ebyokwerinda byonna gy'oli oba olaba ekifo ewuwo Haji nga situnagenda ku ebyo wanga nti ebyennyanja abasawo bagamba batya 95% proteins kyeri musawo ayinza kujja ku kyennyanja akujja ku nkoko n'akujja ku sukaali nitira kujja kuki sirangayo musawo aga nti ebyennyanja bibe ate ebyennyanja tebabigema ate ebyennyanja tebirina season tero gwayase tero yatunye gwebala kasito tubiteekamu gwebala mwezi gumu ebiri esatu enapaka ku mukaaga mutani kakungula olinga zo kusubulira awo ekyennyanja kimu kusirinzi kasanvu tegeza ebyennyanja omutwalo gumu agenda kuwa miliyoni nsanvu ekola muli business esinga naye ngo bitadde mu meka input oyinza okusiba miliyoni nnya input yayo paka omazo okusima ebidiba na kina ki okusimuka bw'ozimba ennyumba y'enkoko tuli ku promotion ya 50% tutegeeza bwe tuteekateeka tusima kuteekamu fertilizer kupima mazzi bagala amazzi bwe tumala okugapima gatubulira kikaki ekigendamu mugendamu madfish catfish tilapia and so on and so forth ebika ebyo byonna male mputa ngege semutundu emamba buli kika kiina amazzi gaakyo gwato kimanyi nti wano Kongo yesinga okulya ebintu ebyo bitwogeddeko ne kilo yabyo ng'obijja wano n'obitwala eri egula emitwalo esatu tekiina kyekikujjako okuva wano ogenda e Kongo n'ovuganya mu katale n'ogamba nti nze ngenzewa ngenze Kongo kutunda byennyanja kubanga baagiteeka mu East African Community kaliko yogedde kankutteko nnyo abasawo tugakendeeza ennyama ojja kulwala gout simanya koloti ebijanjalo lya kika kino nesu yango yoga ndikendeeza ebyennyanja kubanga biri 95% proteins gwe kennyini atulaba omugaso gusookera ku gwe tugamba kyusa endowooza biri abiri mu ebiri negalo kyusa mindset ogambye kati bwe manga madde ni makasooli oba bijanjalo kanga teko okulunda ebyennyanja ojakulaba ngoli ku lukalu ajja kuba essimu ambuuza ekibuuzo nze bwemanga sirina kisenyi
Soko kutika kukare, Ndi mulusozi. Tuli mulusozi. Tujia na tupimeta kerio. Amazi mulusozi na yoga simayo. Tutuwa leta kerio wa mazago mulaboratole. Laboratole liye tubulia chike chigenda mu. Yomaro okuchitubulia nga tuzimba. Ntekeza gwali makago. Mfo chokudila kompaundi, nojisimba muwe bimuli. Ebyerere. Nusimba mpasikaramu. Teka mwechi. Tika mwiki divachi ibe nyanyo. Haji nga tuge ndo kumulamu. Yeso mkama. Ibe nyanyo mtuwaru viva kubunene chi. Mkuteveleza. Futi meka kumulamu. Sikuteveleza. Gepima vertical nkaga horizontal nsamu. Ne echi nyacho sima chino kubanga chili slanti. So straight. Chibanga cha toilet. Aa. Chiba slanti. Ne. Chili nyamu kaboti. Tofuno woku charu. Fetuba feke nyingine abogira. Bamanifa kichara. Mumi na butwa kito butini obo. Fetu ino kusime video. Kusime video. Bana yuga na kashitono wa gama tokita ya bei. Ya bei. Kwa se mkono mkono. Kuwanga sebo. Futi nkaga. Fetu nulida mtu oja aso kiri wako wansi. Ele wafi amanyo gasika. Imanyo gasika. Itine makani musimu. Gwenjo gira ko. So gira kuwano. Bana gwada. Neba li. Awe njini watu kwenye kutani. So. Aliku BBS Telefine. Kiri za katono nyo. Tumulemu. Ndine Aziz International. Katuumulemu tukomao. Uwe wao, kukulisa yo mnange mkumula, nze msajia waka baka vili mwye matofi. Ndine Alhaji Aziz Waswa Kasirye. Onono mkugu mkulunda ebyennyanja. Ngabu wakutegezeza, ya visomere emyaka ejisuka mwesa, tukumpi etano, e Netherlands. Ngatechi ndi sigalambia fayu nti Netherlands. Beba sinza ebidiba ebingi. Beba singa okulunda. Kale kuyita okulima ebyennyanja. Obukugu obwo bwalese ku BBS Telefine. Gwe atulaba mu ddiiro lyawo wonna w'oli. Oyina by'okola. Naye n'okulunda ebyennyanja mulimu. Nga bw'agambye teri musawo agamba nti kendeeza ebyennyanja oba tolya byennyanja. Kyenda mu bitaano ku buli kikumi ebyennyanja tubyetaaga. Okutandikira mu maka ago. Na akatali tusobola ka matiza haji tutandikira wenye eso mkama ebi nyanjo byogeddeko eche nyanje kitambula na mazi kasoba na mazi kasitoba na mazi na ye bwe najja ku Aziz International wali ku Room Street nalaba mu bifananyi ku chat technology gwe mukozesa okukima amazi okusima enzizi sizi neza nayikondo enzizi njaga lutanye ku kyenzizi. Kuba bangi bayigiride abamune zibazikira nayo abantu balusima ate wiki biri nga lukaze lukaliza abampuliza na batulaba kino bashoke bakimanye ti amazi tigaina NSSF tigeza gano gote giti ngetusasulira tigaina ki NSSF nti obuka kozeseze banga dene bajja kutera yo wabula gwatuuliriza oba atulaba boyo okutebuka abantu ba kano kankugere na mukama olaba naba kuna mu government tiri kata ataina mazi masimu waka kitofu wanga bana aba mazi banu tiwakuwa actual price ila olaba wansi wabaga mati aga awani kama actual ne estimation kati estimation ye okutebeza ikatona okweseza emtwala amerika ya abili obana obana ne nobo likaduwa nge mfuduze mmengo wano mba tunasima mazi waka. Polisa baduwa wabu. Bobango tu ina maziga waka. Ngochari kugano. Getusa suri za. Yego nunga suri ya paka di. Nefe tu jane tukula sighting ya waka. Nitumante ya maziga ni mfuti chinana. Nume kama gani mfuti vili mwata. Mugajayu. Tugajayu. Aziz International. Tinevi uma. Tuizo kwezi sechimoto ka. Tuizo kwezi sama. Bimakita. Tuizo kwezi sa mkono. Nehebeye zao kana. Kusinzira kubuwa wangu. Netuga sima, netuga botola. Kubali kulusoze ichibuli overu. Taba angali wansi wajiseka. Gaina na akaliwa wansao. Olububi. Olububi. Netuga sima, waluwa gasokiru wako. Chobola abamu, kubasima kwe bakuma. Umasana wabuguaka, negavula. Ne, abampuliza, tuwa demuchie ya. Tokiriza chie ya kusoka kutuka, kusoku, osoku vile ozeko. Bitani kileo uwarero. Ate katikati tuje. Tusima maziga nukugabotole. Tugazimbe.
kutumalo gazi matukemi mabia chuta submassive water pump gakube paka wakurutia kubanga guwe mulembi omwagezi omu ya gamba if you don't change change will change you gwampuliriza bwetubanga tuli mulembe guno omutebe nga tusima amazzi nga tubirabanga ku oli mulembe muki chao naye gwekkiriza ebiri mulembe guno obigoberere kubanga bw'otabigoberere ensi ekozeji ekulese haji wanga mwina akuma akagatangaza tuina akuma akagatangaza ni kama ikatuwanuwe kubanga ensi ya fene yone 75% mazi bwomo liwa mazi niyo oganonye zoti ya bwomo kukubwe tuina nubwo li msozi zembali wawo li nakasongula wakati nakasongula ugasinga ugasinga okuwola nesu unago tula kutia muga tangaza na wandaba wabanga mazi wagasi manega kubula nusangi njiazi waje bali amanya ba mtu waina na bakulundi bosango lwazi osoku yam acid mumentu ka niye walutuka ko ndaga matinzi nkozi ndia mtu nkomye tukubire simu noti musambu noti biri inikage mu inkaga musambu chenda munana oba noti musambu biri mukage mu mukaga musambu chenda mumuna tukutikira amazi unawogetaga mwa ba masomero woshingibe osango linga ina woshingibe nenga chako samaziga gano agokusasulira tiba investment oli chifuna mudi omwana baba ayoze motoka ne bamukubira simu ngawo zane post money ngira bachiwa mwa mupi enamaziga gakola katia mite tambule etambule nogama kati hostel hostel abana bagena mu shower ni bagadikanga gayika katigono kula wanga biru eri waguru nyo tugama tukubire simbu jitukisimira amazi tuteke tike esazino ola wanga atavyagala nenga okulotya obyetaga tugama if others can you also can. Atina kugama kama libya ilingeza sente nyingi ya atugama never make it start until you start if you fear to start you never start ate bugobera na amazi bugobera na ebida it is your corporate kila kina kusaba biru ya go tumina biru ya mazi yako lati chitimia masinyazi akakwesa amani genjo amasinyazi tuina masinyazi akakula kumusana akakula kuchitangala na akakula kumzikiza monocrystalline polycrystalline amorphous mulimu luchi netu gama tuwe solar system yakula kuchizinga the way atesi yegino kula kukaru temperature yeri indala ni yawa nundala yona biyawu kana Netta sewa ne wakozi solar plate biyawu kana Elonzo kusanga lubati nga runene oluna gama ati lugino kumpa amasanyalazi nga luna volt sintono nebo kozi saba kubu abakugu Aziz International tujja ku ground mani twagala no kujja ku ground okudaba tupima temperature ne tupima obunyogovu bwa gama kati wano wagendawo mono wano wagendawo pole wano wagendawo waliwo ne busolo bwo muzi compound aha wote kakubuka obina microprocessor na utu buyina obudde obuzimira mu bwe buti ngeyaka kasita butangala ngekuleta kuba ni bwebange jenyunyunyu enzikiza ne bwe babita microprocessor nga solar lamps so Aziz International tukizali nga chetu ita cameras we wow kamera zogere ku kamera abanda ba ubato ina kamera makago ubato ina kamera kusomero ku farm ku business yo abinyanja basiba byo ubona ku security abinyanja izo bi ndo burungi nabiwa mu butwa ataba biwa mu mutu abira kumanya wataba mukazi wa abira mbao abira muwalao abakweto rodda kichimu na waka osangoli aine nyumba ya eri worth million 5 nengo mukozi akuma gate amuwa munana afumbe mmere amuita neye wabajja ajja nechi ne cafe javas wachitazi atenga sente ulao okurudia wachitazi no mtima kitofu neye bwoteekawo obuntu obo bumulengera wala boso ngatusho ka connecting na kusimu yo tino bangu oli manyo gasika nga famu yo eri masulita oba famu yo ngiri kawempe oba nga kuchiwo sokya bila kuchi kusimu haji mbira wane mmengu nenda ifi ofe na titani nenda ifi ewa mwena tato gama oyo gwenda bazoyo azekola chao azekola chao kwa gwe mulembe nekano sebo kano katisaja chikuru katisaja chikuru wiso kubongo wakala kuwata mchala huo obo mwami wali mtu wakunye chwe safari mutega kebele mutuka mutuka mutega ne dobo zili yako bada nge ako sizeku
kutabangula maka nenga mikachisaje bikolebo eh kase chikuhagwe mulembe gwe mulembe akunga tujina akunga kutekawo bebayita abalogo kufa abasezi kamera ziba kwata ziba kwata oh no yibali zira bikamunzikiza zikwata munzikiza eh zeze twitter infrared cameras ezikiza nibega batugakola ki tigaliko nibega batigaliko yesu lokubanga koleje yesu lokubanga kwa haji mudashika biri nsaba umbe umbe byazizi international tuina nkura ji twitter ya butter trade eh oyine makati katolaba wacho twitter needs ne wants mchira kinachago echali economic depression echagalwa ne chetago osango lya ine emoto katao nanga kizichamu yamba kwata kemu tukusimira chidiva tukusimira chebyennyanja oyine nte tuwente tukusimira bichi nebo ipsam sagala niya obo butundi omupesente oyo tesede obusija bukwata kubanga ndichi abata kuwande na chiti aisomo kama obutundi nebo da trade sebo bwetukanya yes nzija kufahamu yu kugama ti nyine mwanyi byonna nyine mwanyi za kase wange wuyo bade bansera haji tubalagane osimire bidiba tubalangane kole butter trade yes nja kujina mbalizi wange tutule kumeza kubanga ndi mona Uganda kitofu siri mu China siri mu ki siri mu yindi we wa haji sabo sibule niwe badile mwe namba zi e namba zi 0772 61 67 98 over 0702 61 67 98 abasoko kutukubira simu tujazeko atano kuchikumi olwaleero kamera tukuwa zabwere subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha anta nastaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu aliku BBS Stefano program eno tunda Aziz International abasangibwa wano ku Room Street ena Kasero basima mazzi wonawo ogagala bakusomesa nokuteekera teekera ebidiba ebyokulunda ebyennyanja mu ngeri y'ekikugu agambye okulunda ebyennyanja wetaaga futi nkaaga ku nsanvu ng'otandika tuwetaaga wagazi nnyo ne bw'oba oli ku lukalu we bayita ku nkalajje osobola okulunda ebyennyanja kuba ne ku nkalajje ba amazzi bagasimawo Aziz International basima amazzi bali mu sola ate we kituuka mu kamera awo beekansa ne kamera eziraba ku nzikiza ate ekyenjawulo kye balina bazi connectinga wonna w'oli ku ssimu yo n'oba ng'olaba ebifa mu makaaga ebifa ku faamu ebifa ku woofiisi ebifa ku ddundiro lyo ebifa buli wamu ennamba z'essimu ezo z'olaba ku terefayina yaawo w'oli z'oba okubako ofune okumanya ebisinga okuva kwa va kuba ngambye simanya nawulidde kuba ennamba z'essimu ezo ojja kumanya ebisingawo nze musajja wa Kabaka biri mu yematovu omwana enzaalo w'ennatita Kalungu mu Buddu mukkirize mbaagaliza akaseera akalungi ayi Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka.